po jako akawuwo. To receive and manage people who may fall sick. Oluvannyuma lwa Paalamenti okumala akabanga ng'eyita asaba minisita w'eggwanga Dr. Rugunda okujja okutangaaza eggwanga ku nsonga ez'enjawulo. Ono olunaku olwaleero alabiseeko mu Paalamenti okumulungula ensonga ezibadde zibobya ababaka b'emitwe. Right Honourable Prime Minister, Speaker. Ensonga ebadde mu ddiiro y'ensonga y'ekirwadde ekya ssenyiga we China oba kiyite coronavirus, era n'asabibwa nnyonnyolewa gavumenti weetuuse ku nsonga y'Abannayuganda abakyosobeddwa e China. We take it seriously and government statement is going to be made by Honourable Minister responsible for health, who is also in charge of the operations and the control of the epidemics in general, and who is also doing and heading work. Wabula ono ayise minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Achenge ng'ono asomedde Paalamenti ya lipoota erambika gavumenti weeyimiridde ku nsonga y'okuyambamu bannayuganda abali e China ku butya bwe bayinza okusimattuka ekirwadde kino ekya coronavirus. Outside China, another 525 cases have been confirmed in 24 countries as follows. Japan has 28. The cruise ship in Yokohama has 175. Republic of Korea 28. Vietnam 16, Singapore 50. Minister Chenge ategeezezza nti nga minisitule y'ebyobulamu nga bagoberera emitendera tebayinza kugenda China ne bajjayo bayizi okubakomyawo kuno, wabula bali mu nteekateeka ey'okugenda okwongera okuyambamu bannayuganda bano abali mu ggwanga lya China nga babayambire China kubanga Uganda terina busobozi kulwanyisa bulwadde bwa coronavirus singa buba butuuse wano mu ggwanga. From the public health point of view, it is safer to keep the persons in one city there. The city is under lockdown, meaning travel to and from the city is prohibited. But the Chinese government may not refuse to release nationals. However, guidance given by World Health Organization, and I have attached it as Annex 1, must be followed. And I really request that members look at the guidance. Countries are strongly advised to assess their capacity to handle the outbreak, bearing in mind that repatriation of persons from Wuhan city into the country may potentially be introducing the virus into the country. Abamu ku babaka basiimye engeri gavumenti gyetegeezezzaamu nga bwegenda okukwatamu ensonga eno ey'okuteekawo ensawo ey'okulaba nga bataasa bannayuganda ekirwadde ekya ssenyiga we China. I would like to agree with the government that it might be too early to evacuate our students or our Ugandans in China, because currently they are in places where they think they are safer there, away from the virus. The journey from where they are even to the airport is very risky and very dangerous, that they can catch the virus. Wabula abalala abalaza obweraliikirivu ku nsimbi zino nga bagamba nti tebakakasa obanga zinaatuuka gye zirina okugenda nga tezibulankanyiziddwa ba mafia. Madam Speaker, you may find that they will process that money for years, and that money may end up in the hands of the mafias. Now, okay, the students, the intended people will not receive the what? The money, but when here the money has been evacuated and put on either fund accounts. We have seen scandals, Madam Speaker, where Chairman LC5, I'm told of a patch had 3 billion shillings. Wano mubaka omukyalo wa district ye Busia Jane Naburindo Kwoba wasinzidde n'asaba gavumenti eteeke n'ebyokwerinda mu byobulamu ku nsalo zonna eziyingira Uganda ereme kusasira ku kisaawe ky'Entebbe yokka kubanga yonna abava China basobola okuyitirayo ne bayingira Uganda. The minister in her point to this said they have installed a scanner at Entebbe airport and equipped hospitals like Entebbe and Naguru. The Right Honourable Minister, I come from the border and I have Chinese in Busia constructing this Mayuge
namayingo lumino. And then equipment, they get them direct from China, and they pick them from Mombasa, and then engineers escort their equipment up to Busia. Okusinziira ku minisita w'ebyobulamu Jenny Rusa Chenge ku butya ministry y'ebyobulamu bwe yeerinzeemu ekirwadde kino mu ggwanga, amalwaliro ga gavumenti ag'enjawulo gateereddwamu ebikozesebwa singa wabaawo omuntu yenna alowoozebwa nti alina obubonero bwonna obwekuusa coronavirus wamu ne ambulensi eziteereddwawo. Number one, we have ensured that the Uganda Virus Research Institute has the necessary equipment and reagents to test and confirm any suspected 2019 novel coronavirus samples in the country. Wabula Speaker Kadaga asinzidde mu lutuula luno naawe ekiragiro eri ababaka ba Paalamenti abakava China okugenda bakeberebwe ekirwadde kino ekya coronavirus. Libabra Nabukenya ne Shafir Mwesije ku lwa ABS Television. Right Honorable Speaker, the Honorable Minister of Health,